tonde bw'okola kino mu budde bwe buti kakutonda kimusanyusa. Bw'ogaana okikolera mu budde bwakuwadde kimunyiiza era ajja kubonereza. Bwe kimusanyusiza ajja kusasula empeera. Bw'ogaana okukola ne kimunyiiza ajja kubonereza. Weebeereremu emirimu gy'okola innama hiya a'malukum, emirimu gye mukola mmwe mugifunamu. Faman wajada khairan, alisanga ewanga akalungi konna nga yakola akantu n'enkasiima falyahmadillah, weebaze Allah. Waman wajada ghaira dhalik, alibeera ewange nga tebyamutambulira bulungi yeekolera bibye, fala yalumanna illa nafsa, tabanga kugwanenyanenyanga mwoyo gwe. Buli kyenjagala nakibabuulira, kyesaagala nakibabuulira. Nekimuwaliriza okutuma omutume mu bantu ng'asindika malayika nemutuusaako by'ayagala abategeeze engeri gye munawangalamu ku nsi. Wangala ng'omwoyo gwe bwe gwagala gujja kubonerezebwa. Wangala nga mukama wo bw'ayagala owangale ojja kusasulibwa. Gw'okifunamu. Mwenna ne muba bakafiri. Muhadisi al-Qudsi we yagamba nti singa mwenna mubeeranga Firauna, ala afjari qalbi rajuli wahidin minkum la yankusu dhalika min mulki shay'an, mukafuwale mwenna sina kyenkendezebwa kyenkosebwa mu bufuzi bwange. Mubeere bakkiriza mwenna, ala atika qalbi rajuli wahidin minkum mazada zalika fi mulki shay'a, sira kyenneeyongerako. Innama hiya a'malukum, mwe mufunamu. Kati weebeereremu obudde buwungedde, weebaleemu. Bye bakwagaza okukola okoze kyenkana wa? Bye batayagala okole okoze kyenkana ki? Wangala nga bw'oyagala, naye nga mukama wo ayina bw'ayagala owangaale. Mujeemere, obudde sibuli wala. Saawa 8 mujja kwegwako. Allah jalla jalaluhu wakati mu Qur'ani nga tumaze ekiggulaluggi, twalaba aya 87 suratul Baqara. Walakad atayna Musa alkitaba, Musa twamulonda mu bantu muzaale mummwe, nitumulonda okuba nabbi waffe, omutume waffe gwe tugenda okutuma eri abantu. Nitumuwa n'ekitabo ekiyitibwa At-Tawrat, kimuyambeko okutambuza amateeka gaffe mu bantu gye tumutumye. Wakafaina min ba'dihi birusul, bwe yavaawo oluvannyuma lye twagoberezaako abatume abalala, abo n'abasirikira. Buli bwe obwagadde olibanoonyerezaako. Waatayina Isa bna Maryama albayinat, ne tuwa Isa mutabani wa Maryamu ebyamagero ebimulaga nti si wa bulijjo naye avudde waffe. Ne tumuwa n'ekitabo al Injil, abeerenga adda mu bigere bya Musa oluvannyuma lw'abatume abadde oluvannyuma lwa Musa ne tuleeta omulala. Allah atuma abatume be bavaawo n'akyusa omulembe. Wa ayadnahu bi ruhi lqudus, twamuwa support amaanyi ng'ayambibwako Mwoyo Mutukuvu mu byakola. Allah agamba nti bw'etyo bwe yali embeera yange ng'abatakansi mbalondamu omutume ne mulagira ky'anaagamba abantu bakikole. Naye Allah alina kyatwewuunyaamu nga ddala mu butuufu kyewuunyisa. Afakullama jaakum rasulun, mbeewuunya buli lwonna omutume gwe ntumye lwajja gye muli, bimaala tahwa anfusukum, n'amala asomesa emyoyo gyammwe bye gitayagala, istakbartum, mwekuluntaza, mwetwala ng'abanene.
temumulabawo si ekyo kyokka fariqan kadhabtum bannabbi abamu mwabalimbisizanga totale wa fariqan taktulun nembamu ne gurupu yabannabbi gye mwatta wa fariqan ففريقاً كذبتم جزاك الله خير جروب يمو مهاجرين بسانغا ايشو تشو تشاتامبولا abantu no bagamba konti abange nyimbe tuziveko seka dala mu byosomesa oye obe otandika bulungi ate no yonona ya jama ne gani nyongero kutereza buli wonna nabbi lwajja mutume waffe n'abasomesa ekikoonagana n'obuganda fafariikan kadhabtum abafuna omukisa mubalimbisa bulimbisa ne mubigobera ddala musigala mwabya ate wafariikan taktuluuna abamu baseeka musse batte mu uganda tewaliyo baseeka battiddwa emyaka gy'oyina babatta lwa kusiima bye bakola oba butasiima baseeka abamu battibwa abamu ne mugamba nti byasomesa yo bwatyo ne mubayita ne mubibakuba nti bwe bityo kale oba nno bwe bityo mujje mmwe musomese ebyammwe fe tutuule tuwulirize shekitatu Allah agambye nti embeera y'abaasookawo aba Musa gw'olowooza Isa si Katonda bamwekobera omutta abaali bagenda ateera okumutta bennyini be bajaganya olunaku lw'amafaage era I am scared nyina okutya kunene nti Isa n'amala jjo olwaleero abaali bamutta bamuddamu abaali bamutta bamuddamu lwaki bamuddamu bennyini be balina omumutta era gwomusuubira okuba nti abasiraamu bayinza omutta mbadde njagala ogaziye waawe kundo oyimirirewo ogaziye gaziyewo endowoozayo ekyali kimussa luli bw'akomawo kyekimussa na luno kuba tayinza kujja n'agamba bantu nzi bannange siri Allah siri Katonda temunsinza ne nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mumugoberere tusaale dhuhuri asr magharibi isha amalako ayitawo subhanallah okujjako baabayinza okukosamu mubasiraamu bali bamu kutereeza bye tutereeza biyinza omukyayisa abasiraamu abamu simanyi oba muntegeera saagala nnyutwa akatandika okusoma mujja kusituka okutereeza bye tutereeza ebitukyayisa kyandimuviirako abasiraamu abamu okukola ki ndusabuusa nti ayinza okugenda kudduwa egindi simanyi owuli abatume baffe baalimbisibwanga naye abaabalimbisanga Allah atugamba nti wajahadu biha wano kungulu balimbisa ne ku nnimi zaabwe naye wastaikanatuha anfusuhum mu mitima munda nga bakakasa bikulya kusuwa tu ala imran twagisoma zika last time twaliwo Isa alaihi salam Allah yamuwa ebyamagero ebiraga obukukunavu bw'obutume bwe kati weewuunye ffe tetulina byamagero naye buli kaseera tusaba daliilu leeta daliilu leeta aya leeta hadith naye bali bajjanga n'ebyamagero ebiraga obukukunavu bwabwe n'okulondebwa kwabwe mpa aya anamumusanvu awo anamumunaana surat al imran olabe ebimu ku byamagero bya Isa alaihi ssalaam no kurani nga teraba yadde nzikiza agambye nti Isa yabonaabona wano Isa bwe yajja aya anamumwenda tuveeko wali waggulu
amanyi yate Qur'an. Mama Maryam nga amaze okumuzaala. وإذ قالت الملائكة جكر أنا مكاك ولنجدو سوى تعالى إمران وإذ قالت الملائكة جكر الملائكة وزا غامبا يا مريم ملائكة ويا غامبا يا مريم مشارة مريم إن الله يبشرك الله قوام أولي راقسان مريم بكلمة من amawulira ago gayita mu kigambo ekiva gyali ismuhu almasihu isa bunu maryama ogenda okuzaala omwana gwe bayita isa mutabani wa maryamu ekituufu kiri nti omwana bw'azaalibwa bamuyita mutabani wa gundi gundi oyo aba musajja naye wano mutabani wa gundi gundi nga mukazi okalengeddwa banedda lwaki bamuyita mutabani wa Maryam ngate Muhammad ibn Abdillah tugamba mutabani wa Amina okalengedde toyina taata erinya Allah yalirese ogenda kumutuma bamutuma Isa ibn Maryama wajihan fi dunya kunsi omuntu omutuukirivu wano kunsi taina bara mutukufu wal akhirati yatikum kumiru min al muqarrabin ajakubira mubana abera ku mwanjo ajakubira mubana abera abanini abo ku mwanjo amawulira ago gwe ne bagawabu wi mukazi wona alotanga azadde omwana agenda kuzaala omwana ali lubuto naalotanga omwana muzaalidde mu kibanja ekinene nga kibala amatooke n'akunyumizaako ofuna ssanyu ki agenda kuba mugagga agamba tuoke sente naye ono malayika yennyini emugamba omwana wo wano ku nsi wajiha talina buzibu talina taabu na muntu yenna mulongoofu ku nsi ate ku akhira wa ku mwanjo ah ebiroto byawa ne waffe mubimanyi omwana gw'ogenda okuzaala wayukallimu nnaasa fi lmahdi ajja kuba mu kibaya ayogere n'abantu subhanallah nga bebi lunaku lumu ayogere n'abantu naye bannange ekyo kyamagero oba si kyamagero omukazi yazadde ku dhuhuri ku asiri na omwana n'ayogerera mu lulimi lw'ekisajja ekikulu ekyo tekikumala nti ono si wa bulijjo aa oyattika wotiire omuntu oyattika ayogedde nga bebi nga mwenna muli basajja bakulu wa lunaku lumuwakirira wa kahlan alkuhula gy'emyaka egy'obuvubuka ajja kwogera nga bebi akule avubuke ayogere nga muvubuka wa min assalihin ate ajja kubeera mu bantu abalongoofu subhanallah ulya Maryamu bamuwa amawulire nga tannazaala asobole okuguma ng'agenda okukola ki ekituufu singa babeera nga bakutegeezezza ne bakubuulirako obulungi bw'ekintu ky'ogenda okuzaala omwana mukazi ne bagamba nti gw'ogenda okuzaala yajja okufuga eggwanga ne bwamuluma tamuwulira amuluma naye ng'obulumi tabugira ki oba kutegedde nga ggwe oli bwanaakulinnya muntu nuka ku kigiri ng'abadde afuluma mu muzikiti n'akwetondera n'akulekera ekkumi wallahi obulumi obuwulira naye nga tobuwulira n'olulalo yagala akulinnye naye ng'oli ku kizibu qalat rabbi maama yagamba maama Maryam ayi allah omulezi wange anna yakunu li waladun nyinza ntya okufuna omwana
ولم يمسسني بشر غسل بانكم سجى قال الله نام غامبا وملائكه نمدم كذلك الله يخلق ما يشاء الله باتو يبو اتوندا بوا يغد بريرا يغد وبيري شوكرا براك كيرالا ادم عليه السلام تاينا ماما تاينا تاتا الله مكوزنا مكونو بوي nzenawe tuina mama ne tata hawa avamusajja adam alayhi salam wasigadde yo isa agenda kuva muchala watali musajja tebone jula sako yafu allah yagadde atonde ngabwa yagadde kuluno idha kadha amran allah wabanga yasaziwe kintu ngachagala fa inna ma yakun lahu kun fayakun agamba ntiba nekiba Allah nga yayagadde kugaggawaza agamba banekiba n'ogaggawala nga nawe wallahi obugagga butaliiko ki oboolyawo otagalataagala obwavu bukuluma abemutyen ne bagamba nti wano wetuzudde mu kibanja kyo wewali ki netiwaaka eri wano tibannayinze situnda wantu wange muzeeyi netiwaaka yaffe eri wano wonna twetoolodde wano ku kasozi eri kikumi ku kikumi sooka ojje twogere n'osooka okaluba naye nga byokalubamu temuli mpozi ekintu allah akireese okukakkana bannange esente zenyo basalya temujja zisobola nti guyugira tutya njagala obukadde 8 ntukuwadde 9 nogaba abasajja balalu si balalu انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له ايه ان يقول له سينغاو ان يتدون نتورك بس خلاص ليه شو مكسوم بيا بانتو بابا نولي بابا مو سنتي نيجا تاك بدلو وكي نقرا مويزي كمون غاتا زيو وانو بابا غابا سنتي غابا كولو كولو ولو نولو نوكا كوني بابا مو كوني بابا مو كوني بابا مو كوني بابا غابا مو تقولين اثار جولا بانتو بابا مو banange Allah waluba agaggawaza naye nga kugaggawazizaamu mwezi oyoga nti era kale banu ne bagamba era kale nayoga nti era kale ki mwezi kugugagadde obadde otagala takala kitawuni rumutema bagenzi okuwa bakuwadde fuso ye mwezi okuwera nga tolina yadde fuso bano webagamba nti emmotoka nti allah yasinga okumanya ebintu byomufuta ebiri mubaraka wayuallimuhu lkitaaba walhikma allah agenda okuyigiriza omwana we ekitabo subhanallah ani musomesa womwana we tagala kusoma bebi topu simanya biki mido allah yagenda omuyigiriza alkitaaba walhikma agenda muyigiriza ekitabo kyanaabumuwadde kuwandiika kusoma walhikma agenda muwa amagezi agasobola okutaputa ebitabo byanaaba akoleza eki wataurata walinjiri etawuli eti agenda gikwata hifidh enjiri agenda gikwata hifidh mu mutwe ani asomesa ani الله سبحانه وتعالى واتقوا الله ويعلمكم الله الله ممتاب سمسرزي والله يعلم وانتم لا تعلمون الله يا من يموت مني نبقى عند مكتام كما اما قزم قصوكرا ورسولا الى بني اسرائيل عندكم تميريا بنا بني اسرائيل إراغ نقوى قنبابي نو anni kad ji'tukum bi ayatin min rabbikum nyinibya magero byengendo okola naye nga byoviri mukama wammwe ebikakaso bwaki subhanallah nawane waffe omuntu bwakola ebitiisa ennyo yeeyita nabbi asobola okutunuulira bwati n'otandika okugwa ne bagaa oli nabbi asula n'abantu kasi batandika okugwa nga babadde batunula ne bagwawe kale nga nti oli nabbi mulala ne ku tivi bantu bonna bagwa
Ate chukwe unisa wa amalu okufa. Abadi ringana yembu firinga ba muswaza. Tiatuanga senti nawe nga Uganda bojimanyi. Na hivi nebya Isa agamba nti ngenda kuba kolele ebya magero mbibali etiringa biviri Allah umrezi wa mwe. Anni akhluku lakum min attini ngenda kubatondera nga nzija mu budongo ngenda kubakolera nga nzija mu budongo ka hayati tayri ekifananye kiringa ekinyonyi kubanga ekinyonyi kyenyini Allah yakikola ki nenze ngenda bakolera ekifananye kiringa ekinyonyi fa anfukhu fihi nkifuwe mu bwendi fayakunu tayran biiznillah Allah kirize kiberenge ekinyonyi kyatonda Kibuke kumuti. Chiria chinywe. Nenga nchukoze mbudongo. Nao ya gala kola kubia Isa biya kola. Kune bumba. Ofuwemu. Kibuke. Agamba wa ubri ul akmaha wal abrasa. Bakasiru abato yogira. Abainevi genge. Wa uhi il mauta. Omuntu nga yafudde ni mukakasa nti sawa ya kuzika. So Allah agenda kumpa amanya agasobola kumukusabira n'ajira ki? Nazuki. Subhanallah. Omanyi mu bintu ebyatulema ffenna. Ibrahimu yakibuuzaako. Omuntu alizuukira atya? Banji mu suratul Baqara au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha. قال أن يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه أو كفاكونو نوكو زكرا بيزي بيتاوانيا نيابان up to now now إنزو تشيطان كانا نوكا نتوزي كانا يبا تكا تولي دوبول ياو تتابلو كماو إيسا عليه السلام وقامبان تي أمون تواي نورو أوروكوكو إبي جنجي تايو جرا كسيرو مزيبي مفو wa uhyi Allah yuhyi wa yumit ne Isa gambe bampadde amanyi wa uhyi al mauta abafunga we balinti obusobozi babumpadde bi idhnillah Allah wa bakirizo mufuwa mwajja kuogera asituke namazo munaza agambe assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh abazo kuzika sansu kubalaba Biznillah. Haji kawesa. No maroba musanda no tubuzako. No lengira guni ne guni haji kawo zisi. Barakallahu fiku. Eh? Baga mu mfuata busi. Nabi bazo kujjo ku muzika. Mwe bali kuzikira ko bana bange, mwe bali eddala, mwe bali Allah asasulo bulungi. Nadda one yebaka. Moji situla. Tahriri ekaba. Agenda ayambale ayambale ngato tadda bode musanga musanza mkubira simu daga wa uhyi al mauta bi idhnillah Allah wa bakiriza abafu mbazukiza baini ntana ya Lazaro bakadde bafeje basoma mwaji uliya kintana ya Lazaro wa unabbiukum zizokubabulira amawulira amakulu bima taakuluna wa matadakhiruna fi buyutikum bi munalya ne bi munatereka Umanya abantu okwetelekera si kyangu. Omuntu okugamba nti kitatu funye sente mmeka nti nfunye emitwalo ebiri lyake enkumi bbiri kandi sia nga sinana enkoko yokere ku nanga nete ngenda babuulira bye muteeku okulya n'okutereka fi buyutikum nga mutereka mu byagi byammwe inna fi dhalika la ayatan lakum ebyo bannange Sibi ya magero jemuli, inkuntu mu'minin, tebimalaba na kiliza. Buinkule vyo timukilize. Banae, omuntu wa akule vyo. Mufisigala mwaka kunkuna. Na ye wali wo mbu, sinachika kasaburunja. Wali waba inabye bakula koba pasta. Timuletaba lema, bamuzibe, bakasiri mubakunganye, chigenda kwedomola. Mutero kuli amalobo zago. Nekusaza baba dewa. Bacha aliyo.
bamuzibe batunula naye ddala ddala gw'oba musiru wa kika ki okukkiriza mu be baleese ng'owammwe waali naye bannange mwebaze Allah yabawa obusiraamu ekyo mukyebaze kuli alhamdulillah buli lwawuliranga nga banno beekoonye nga gw'otambula gamba alhamdulillah abantu nga beekoona nnyo lwaki mubajja Kampala nga bamuzibe nga naffe wano tubalina mwebaze Allah yabawa obusiraamu abatatuulako wano mu kusoma nga tusoma abo bafu befufululu abalema bali muno abayitirivu amagulu gaagaana okuddayo naye waaba omulema jjaka ava Kampala najja nga mulema natuuka mu kisaawe nga mulamu gwe ebyo ebyamagero Isa yagamba omuntu ng'anakkiriza bye bampadde bikumala okukola ki naye weewuunye ffe ffe nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam okumukkiriza nti nabbi tekitwetaagisa kubeera nti amala tukolera ki la abada amana arrasul bima unzila ilaihi min rabbi walmuminuna kullun ffe baatubulya bubuulizi wa amanna yetukkiriza Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye bali bamala nakuzuukiza mufu muzibe ow'ebigenge olwaleero owa kansa awamu n'ekyo ne bagaana okukkiriza wamusaddikan nzize sirimu pya wabula nkooneramu era nkakasa bulungi lima bayana yadaya min attawrat mukulu wange yansooka musa ekitabo kyo kye yaleeta ekya tawulaati nkikakasa nti kibadde kikola bulungi teriyo nabbi yapinga munne kyovula Muhammad sallallahu alaihi wasallam bwe yajja nga khatama al anbiyai wal mursalin nga yakomekkereza bannabbi 25 ajja atubuulira ne bakola n'ebisinga ebibye bye yakola naye nabyogera bannaye singa Muhammad yayina ennugu teyali tubuulidde Isa nti bamuzaala mungeri ya magero naye byonna nga byabuzaalibwe mbeera ze zonna bino byonna sajja yasobolanga omufu okumuyiwa obulamu naakola mu ttaka ekinyonyi nakifuwamu nekibuuka ng'onooba mukkiriza ebyo byokumala n'agamba Musa alaihi ssalaamu eyankulembera mu mulimu guno mukooneramu nti omulimu yagukola musaddikan lima bayina yadaya min attawrat tawuleeti Musa gy'abadde nayo byonna byabadde asomesa bibadde biva mu ofiisi yemu mwenvudde wali uhilla lakum baadu allahi hurima alaikum nzize okubatikkula eggugu waliwo Allah byeyali abagaanye byeŋŋenda byatadde byemugenda okukola ki okukola eyo si feva nkulu nnyo si nicma nzize waliwo ebibadde biri haramu kati mukkirizibwa bikola baŋŋambye ŋŋenda kuba weewulirako mutandika obubikola wajiitukum bi ayatin min rabbikum bingi byendeesa ebyamagero okuva eri mukama wammwe tunaawangala mujja biraba fattakullaha njagala muti Allah mumuggyeko akamanyiiro wa atiuuni ate nange mundabewo ekigambo mundabewo bannabbi beegayiriranga bwegayirizi kumpi banna muli bantu bange njagala mukole ki bwe mbagamba nti mukole mukole sinza abalagira wabula Allah ayisiza kunze nekola ki inna allaha rabbi oyantumye Allah yemulezi wange wa rabbukum ate namwe yabatonda yadde mwe yabatonda mu maama wammwe nekitammwe nga nze nvudde mu maama ye mutonzi waffe fa'buduhu mubeere bawulize gyali fa'buduhu mukole ki ekigambo mumusinze ekigambo oluganda lukadde nnyo mu myaka gyammwe ndaba temujja kukitegeera mumulage obuwulize bwagamba kola kola tokola tokola hatha siratu mustaqim
eryekuba eryokola ki agamba falamma ahassa falamma ahassa minhu falamma ahassa isa minhum alkufra bwamala okulaba isa ngaabasensinze bano ne wembagamba tebajja kukkiriza bano baganye bakatibu bali awo baganye oba yogera kyi atalina nnyina yogera mu bantu batandise omuwanda omukuba amagi amavundu